Mu mpewo tekibula, ne bakutuma Tanzania kuba ebintu biba byamuno, naye tebisobola kukubula, tebisobola bale teyafaanagana kigambye. Entalo fena buli omu alina kulwana ze. Naye mubaamu entabiro gye nagambye nga ye saddaaka. Kibula nti abantu abamu batuula nga ne bwe munaatuula abantu bameka, bagamba gundi, era buli ajja abuuza gundi aliwa, munonye gundi akole ki. Yabakola ku kino. Ah, ah, abeewo. Eh, Abeewo. Omuntu tasobola kimala. Omuntu asobola gamba ye alina okumaliriza ye gwe gwe balonda. Gwe balonda, nammwe muba balonda kuba mutuulibwako, naye waliwo entabiro. Oba batatuulibwako. Ate waliwo atatuulibwako. Nnyo. Oba nga naye aba mulala, waliwo omuntu nga mwenna muli baluganda basatu, Naye nga oli ah, omu atuulibwako, teguba naye musango. Kitegeeza nti buli atuulibwa, sibitegeeza nti buli akola lubaale ti alina okufunamu. Aa, lwaki tomukola nti era bw'okola lubaale nti ndimenya kufuna, lwaki tosobola mumukola ye atuuka butuusi n'akuwa? Emboozi eno mbadde nkyayagala, naye Era abasinga ensobi ekolebwa abantu kola lubaale nga loza teyagala kukola ki? Kufuna. Kufuna. Kufuna Lubaale sente. ngenda kufuna Biralamu. Naye ne bambulya ejjembe lirina okukola ki? Kukozesa. Nendinoonya, bw'olinoonya si kyangu, naye lubaale waali empewo ziri zo zenoonyeza ebiki? Ebyabyo. Ebyazo. Oh. Era bakulagira baga genda mu kifo gundi, ogende ne ssente bwe ziti. Bakubulya ne ssente. Era oli kyesobola okugamba mu mpewo, empewo zennyini, ogenda ku musawo, oluusi bwoba olina empewo ze zikulagirirayo, zigenda ku musawo gundi, genda ewa gundi, okole kino naki. Era ziba zigamba zigenda genda ewa, genda egindi, ojja kusangawo omuntu fulani bwati ne bwati, gwe muwe ssente, ye ajja kuba ate tuba tuyagala twakoze eki, twamutegeezezza, ajja kukuwa kyakola ki? Kyakuwa. Kyakuwadde. Era bwe nagendayo nenkwata ssente zakola ki? Ze bakutumye. Nenzirayo. Era bakubuulira n'okola ebintu by'okoze eki? Byolina okukola. Byolina okukola. Nenkwata nenzizaawa ewaka, nentuusa ejjembe ewaka. Wayitawo nza wiiki zaali ezi zaali 2 oba zaali nga 3, ejjembe nerikola ki? Nerigenda. Bwe lyagenda neriŋŋamba nze nkoze eki? Ngenze. Ŋŋenze. Nemubuuza lwaki, naye omuteeka wano siina. Yaŋŋamba nze ondeesi mukazi wange akola ki, mwamuleseeyo. Nga mukazi bamulese, kati nze nkola eki? Nemubuuza, nambuulira, naŋŋamba nsobola kubeera nga wali muki? Mukazi wange. Oyagala ekyo kakireke kunze, kunze kati mukama wange. So kanawo nga mulala. Eh? Nga nagwo mukolo mulala. Kati guli olwo guba gwonoonesa, ate ye ŋŋamba olwavuddemu enyumba agikoze eki? Agivuddemu. Agifulumye ya. Kati era ne kuba kati mulimu mu mpewo, mulimu mpewo, tosobola kumanya kikiddako, olina kimanyira muli kyege nti oba olinnye ku bbomu. Gwe nazo tezimanya kiki, waliwo ekigwawo nga tesobola kumanya oba kubulya kikola ki. Era bwe yagenda naŋŋamba, "Ah, olina biddamu." Olwo nkyusa, ate nyina kunoonya mukazi we, n'akyusa n'ennyumba, yeetaaga kubeera nani? Ne mukazi we. Mukazi we mu nju emu. Abatula abamu tebabimanyi, naye bali abakugu bakola ki? Babimanyi. Ate togenda kudda wano otunyumize, otunyonyole bulungi, tubimenyemenye. Eh, Ebisoboka, ebisoboka, ate ebisoboka. Yes. Ebisoboka. Munnange, nga nzirayo nga ddamu akyusa, nga nina kunoonya bintu bye. Ebintu byonoonya si byangu. Naye obifuna. Obifuna mu mpewo tekibula, ne bakutuma Tanzania kuba ebintu biba byamuno, naye tebisobola kukubula, tebisobola bale teyafaanagana kigambye. Entalo fena buli omu alina kulwana ze. Naye mubaamu entabiro gye nagambye nga ye saddaaka. Kibula nti abantu abamu batuula nga ne bwe munaatuula abantu bameka, bagamba gundi, era buli ajja abuuza gundi aliwa, munonye gundi akole ki. Yabakola ku kino. Ah, ah, abeewo. Eh, Abeewo. Omuntu tasobola kimala. Omuntu asobola gamba ye alina okumaliriza ye gwe Gwe balonda. We balonda namwe muba balonda kuba mutuulibwako. Naye waliwo entabi oba batatuulibwako. Ate waliwo atatuulibwako. Oba nga naye aba mulala. Waliwo omuntu nga mwenna muli baluganda basatu, omu atuulibwako, teguba musango. Kitegeeza nti buli atuulibwa, sibitegeeza nti buli akola lubaale ti alina okufunamu. Kuba tomukola nti era bw'okola lubaale nti nimenya kufuna, kuba tosobola mukola ye atuuka butuusi n'akuwa. Emboozi eno mbadde nkyayagala naye era abasinga ensobi ekolebwa abantu kola lubaale nga teyagala kukola ki? Kufuna. Kufuna biralamu birala. Kyobola nti abagagga olaba bakola empewo, osanga oli nga balina abo gye bakola ki? Gye bazikola, gye batuula nga bo tebatuulibwa nako naye bateekamu. Naye nga omuntu atuulibwako ye atuula wali talina wadde akamotoka kakola ki? Kavuga. Naye ye oli mutuufu muweereza. Naye mwe mulina kufunira, mulina kunywa ku ye kwe musena. Mr. Matovu, tunyonnyodde ebintu bingi naye kati sinnabannyonnyola bino, mbadde nkyali ku gundi ku mulamwa lubaale kyeki, empewo kyeki. Ana tulina kudda olulala tukyogereko. Tunyonnyodde naye njagalayo nayo njagala ngi scripting ebeere yokka. Kati ekibadde kinzizaayo kino kya taata Nooh, mutendera gwe naliko mulala mulalamu nga bwe nkugambye nti abantu batono era babale abasobola okwogera naki n'emisambu. Baki batono era babale. Babale ayogera naye direct. Ate si buli ayogera nagwo yasobola okukolera empewo. Aa aa, era waliwo omukyala bali saga kuyingira nnyo kambabuli ali ku social media atambula ennyo kati, Madamu Saara. Omutendera gwe gwaliko era abasinga balowooza atasobola okukola empewo, mpozi nga waliwo amuli emabega gwakwatagana naye, nga ye tasobola kukola mpewo kuba ye kye yatondebwa kyayina kirala. Entalo zalwana nki ndala. Ndala ye zalina okulwana. Mu lubaale oba mu mpewo mulimu sitaani, naye alabira wano level gya tasobola, asobola okulaba sitaani ye mulala, era kikyo nzikiziganya nakyo ne mumpewo mulimu ki? Mulala. Mulimu sitaani. Era nga mulimu asobola okulwana, era okulwanyisa ki? Sitaani oyo mujja muki? Mukiri mu mpewo, kuba abasinga balowooza nti eddogo yesi sitaani. Babalokole balowooza yenna ki? Yenna yenna sitaani. Era natujja kudda tubinnyonnyole. Sitaani sitaani. Era naye bw'abeera mu mpewo, ate ekyo kirala nnyo, kyo kizibu nnyo. Sitaani kizibu nnyo ku nsi kwe tuli kuno. Bye tulaba bino empewo z'owulira nti empewo ziri kungulu, naye ate waliwo ekiva ewalala wansi eyo emagombe, ate waliwo ekyayo ekyo bwe kisituka ne kidda kungulu, kyo kizitowa nnyo okusinga enki, era process yakyo kyejjako. Ndala. Ndala ka byonna mbiyiseemu. Kati bano abakola ebintu ebyo bye bakola gwe tebisobola nga ggwe kujja kubiraba nga bikola ki, naye nze bijja direct era nkirabako. Kinsaba nti bakikomye, nkimanyi bijja ki. Mu bufunze oli mu basaba bakomye kyonna kye bakola, ebiyinza okuvaamu tebajja byagala. Yes, ate bo kuba kati nti bwekiba kijja ekiyinza obutakukosa, naye abakulira nti bisooka okukola ki? Okukosa. Okukosa, okukosa kuba sooka kubonereza, kubanza okubonereza abaana. Essaawa zino kati kanjogere ne kino, taata no maama, maama wange ali mu bulumi obw'ekitalo, naye ngozi buli ku taata Nooho direct ensobi gyakola. Owulira maama nakati kuba taata maama alina mulago wano. Ono wa wano Kiruddu, naye taata njogera naye, naye tanyeganga nti baliwa. Kiruddu. Kuba amanyi nti mmanyi, ate naye akola ki? Akimanyi. Naye kyalwana tagenda kukiggusa, nkiddamu. Katulwanagana, nze sirina gwe nwana naye, kuba sirina kyensobola, naye nze ndiwo okwetangira buki Bulwadde. Kijja mba kiraba nti kikola ki. Kijja. Era mmanyi bwe nsobola okukikola ki. Kijja. Okukijjawo. Naye senga kigenda wala, kigenda kikosa abakola ki, abamwetoolodde oba abalala. Abalala. Abuuze mutabani we, muzeeyi, okufa kwa ssenga akumanyiiko, tuulibwako, era twali tukola ki, tukumanyiiko. Mu mpewo ffe tuba tukola ki? Tukimanyi. Tukimanya. Bakuwa obubaka ne bakubula ki ekigenda okukola ki, okuddako. Okugwawo. Oyinza obutamanya ni bwe kigenda kukola ki, Tekiba naye gwako, naye omanya nti wagenda kubaawo buki, obuzibu. Era abuuze muzeeyi, kuba twayogeranga nagamba, nga twogera nagamba wagenda ku ekizibu, waliwo ekizibu ekiri ewaki, ekigenda okubaawo, ekigenda okubeerawo. N'entangira yaakyo eyinza okubeerera enzibu, naye ng'osobola okukola ki? Osobola okukyewala. Osobola okyewala. Oli. Kuba biba byakolebwanga mu mabega biteeke, ensobi ezakolebwa. Kati bano basenga oba babaadi benoonye nnyo ensobi ezakolebwa ddi mabega, tebannazaalibwa, zoba olina okugyamu okutereera. Kikiyitibwa empewo. Olina kugyamu biri ebyemabega ebikola ki. Kuba mumpewo mubaamu ebintu bingi, mubaamu okusiba, olina okusumula, mubaamu amaziga, mubaamu obusobe, ompulira? Mubaamu n'eddogo. Ebyo byonna bikola ki? Bivaamu. Naye si muntu omu nti yabikola ki, ate ava bweru nti abikole ki, biba mu famire. Ensobi ezikolebwa nga zeemabega naye zijja zirondoola abaki? Abaana n'abazzukulu. Abaana n'abazzukulu. Kyolina okuziyiza, era kyekindese ku media. Taata, ensonga ezikolebwa byonna ebyaliwo, ne bagamba munoonye bwe kyewazuula kyolwanako, kizibu ekyo. Kintu banja kyogera, tuli bameka? Babiri. Nze naye, kuba ye akimanyi nange kikola ki. Okimanyi. Era namunnyonnyolako mu mbeera gye mpiseemu. Mbadde nsaba mpiseewo embeera emala okutabuka, kugamba byonna nzira mu mbeera, kubanga kati embeera gyenemu si ki? Si nnungi. Si nnungi. Naye bwe nyina okikola ki, naye bwe nkirwana nga bwe nyina okukirwana direct, abagenda okukosebwa baki bangi. Mala mala embeera emala okutuukawo, kuba bwe baba bijja mu kusooka, face bayinza ogikweka, naye buli kyokola face egenda ekola ki, evaayo. Era kati mmanyi baani benwana, baani abali mu nsonga ezo. Embeera etabuka, ŋŋamba naye kati nekimmenya bina bitadde ku nze. Lubaale ye ekika kinkyayi, empewo zenfa zebaŋŋambe nti ezatusiza ku bino zisirise. Kati nze ndi mu kubonaabona. Lwaki mbonaabona okuba kuki? Kuno. Ku kino nentuuka nenga ntambule nkole ki, ngende, kubanga eka sikyakola tiki, byonna biwedde, kuba siwagange ki bikola ki. Nje bigwe. Mu mwaka, n'omwaka tegunnawera, kuba bino mu byebagamba myezi. Bya myezi buki? Mwezi. Mwezi. Naye nga ndaba ekinnwanya, kuba neewaayo nga saddaaka kulwanirira family, mukola ebikuba kuba kwewaayo, kuba gwe kuba gw'omuntu omukulu, kuba kwewaayo bwewe, kuba byonna byemabega ne byebamuwa taata bad byonna kuba bamuwaako kubanga ayagala kutwala ga, kubanga oba yabakulira empewo, naye empewo zo tebazikulira. Ze zeerondera. Zeeronda kizikola ki? Tezaagala. Bamuwaako n'omuggo. Naye njagala mubuuze, twagenda bamuwa omuggo gwa empewo, agulina, amanyi ne gye guli. Ekyo kyo sijja kidda, kuba ye amanyi ebibi. Kati nga nkubira waliwo omukulu wange ali side z'ekamwenge eyo. Bwe mukubira mugamba, kuba ne taata nyini, nga taata njogera ne taata nno, nga taata embeera nze yange ekoze eki, etabuse, kikyali kyensobola kulabiriza abaana bange, abaana batudde waka. Kuba by then bwe nali ntandika empewo zino musaba, nali nina n'omwana muto wange, nali namugjako nga nze embeera nga nze mukola ki, nze muweerera. Naye otandika ensonga z'empewo, jjukira zo process yaazo teggwa. Tulina ozitambuza non stop, nga ndaba sikyalina busobozi bugenda kulabirira baana, kubaweerera nakukola nsonga. Naye nga taata ono omwana kasooka akomewo, n'abaana abamu nensooka mbejjako. Si lwakwagala, n'okuba kye nayingiramu kizito. Bw'oteegendereza n'abaana bayinza okukugendako. Nsooka mbawa bannyaabwe abaana abamu, naye nga nsooke ntwale kino, kino nsooke nkigguse nakyo, nkimalirize, nkole ebiki ebirala. Ebyange n'ebigwiriddewo. Kati embeera bw'etabuka, naye ng'etabuka nga manyi taata kyanoonyereza nti bamanye nti obuzibu bwakola ki, bwavaawa. Bajja kumpaamu obudde, gamba weemu obudde kiggwewo, banamanya mazima kijja kukola ki? Kijja kuggwawo. Kijja kuggwawo. N'ebiganyo. Kati taata agenda ku musawo gye yagenda. Omusawo alina bye yakola ki? Bye yakola. Bye yazuula ng'akwata. Kati by then asooke nzirayo emabega, njagala mbagambe ne kino nti wano tosobola kukwata mpewo mmwe taata Badiri ne taata Noah ne muza zisobola okunnema okusumulula, naye buli lw'osiba towooza nti osiba mpewo, weesiba, kuba nja zisumulula oba ntya oba ntya. Bazikwatirako n'ebweru. Ajja kubuza zatukaziposi gituuka kuba tujja kudda mu ssomero nenzisumululayo. Watali mu Uganda wano, ebweru waki we Uganda. Nenzikola ki? Lubaale takoma wano wokka. Era abasinga baba baloota n'aloota ebweru, kubanza ebifo ebweru sigenda sirinyanga nyonyi kola ki, naye ensi ezimu nzikola ki, nzimanyi manyi n'ekikola ki. Nkibeerayo. N'ekibeerayo, kuba otuukayo, otuukayo tuuse ku process eyo. Ne waggulu. Naye tutuuse ku Nawe tujja kwogerayo. Naye tujja kwogera, kuba nali ntuuseeyo. Kituufu. Kati embeera bwetabuka, nenkiwa obudde bakole bye bakola, kuba kimanyi tebasobola kikola kukiraaninga, naye nga njagala beezuule. Pawano bo taata bado ye tamenya. Ye bizibu bye era akole byakola ebinamudya, ye akola ki. Naye taata no bw'agenda ku musawo namutandika process ya gundi eyo ya lubaale, kyemanyi simanyi oba kweki oba yeyo gwaliko yennyini oba yakyusa ki omulala. N'azuula kye yakola ki, n'akwata bwe yakwata. Bw'amukwata n'amusiba, nga tubala akola ki, asibwa. Naye bw'omusiba entalo tezigenda kubeera ku oli eyakoze eki. Eyazisibye. Eyasibye zinakubanira ku gwe eyakoze eki. Eyazisibye. Eyagenzeeyo. Omugamba Ogwo asibe. omukulu. Naye kugenda kukafiiramu nnyo. Tebamala omusiba, mu kusumulula waliwo process egenda mu maaso. Sijja kukulimba nti ekoma wano okamukola ki. Waliwo ebiba bikukosa nga gwe yakoze eki. Eyasiba. Eyasiba oba yakikoze. Ne musumulula, bwe musumulula ne mmanya nti ajja kutuuka ategeere ki kyakola. Kati nembeera nange nembeera mu kunyigirizibwa. Naye nga kati wano omugezi nina ebintu kuba gyendaga ekika kinkyaye, kuba sirina bwesobola kunnyonnyola bituufu nti kino kiri bwe kinaki Nabwekiti. Nabwekiti. Kuba tebasobola kuddayo kunoonya, oba ne taata noo yennyini tasobola kumanya nti ono Baadiro eddagala lyeyaleeta byagamba mbu yali agobawo byokoola, byagamba ku malaalo. Ye musawo, kyo kituufu ye yalina okukikola, ye bw'okikola ki ekivaamu kyokoze kyekituufu. Nemusumulula, nemusumulula, neŋŋamba kati wano embeera etabuse, kasooke nva ewaka nenonyeza baana ekyokukola ki. Ekyokulya. Ekyokulya. Nenkubira mukulu wange, nkubira mukulu wange, kuba obeera mu mbeera enzibu, weewola wano ne weewola wali ne weewola, oyite mu bulamu obwo omanyi ojja kutuuka okola ki. Otereeze. Otereeze, otereere, kuba nze bw'otereeza empewo zikutwalira wadde na myezi 2 nga tonnakola ki. Tonafuna sente. Tonafuna se tonnaddawo. Ah, empewo zeekola. Kituufu. Zeekolera. Nenga nenkubira mukulu wange oyo, nemugamba bulo nti embeera zeekoze eki. Ennemye. Ennemye. Naye mbadde nsaba kanzijeko eyo mbeera eyo. Nangamba ebiri eno nobisobola, kunze sina kyesobola kusobola, ni muki naye banange sina kigenda, sina kyesobola kuliisa baana. Nemugamba embeera wakina nafunanga 5,000 nsobola okusindikira abaana bafuna ekyokola ekyokulya era nenkubira tata nemugamba tata embeera gyendimu nki nzibu kangende egindi okay nga tewali buzibu okola nga kyosobola ogende oterekanye kuba ye twogera tandaga kiki takulaga kikyamu kyonna tandaga kikyamu kyonna naye nkimanyi nti akikola ki kimanyi era kyakola ayinza okuba kikola nga tamanyi oba ayinza okuba nga akikola nga akola ki ng'amanyi kuba sofunako obudde kwogera naye kula mu nsonga ezo naye nga kinnuma muli kuba gye tuvudde waki wala munaye enkubira mukulu wange oyo nga ŋŋamba jangu nemuga naye sirina transport kasukamenye ku ki transport naye bwe nsobola okujja nembeerawo wiiki naŋŋamba waŋŋamba ennaku nga ssatu nansindi nankubye naŋŋamba nga tojja kunze ngenda kujja teweeraliikirira naye nkyanoonya ssente nga nguma kuba mudaba embeera yange esobola okukola ki oba eneetereera newayitawo ennaku endala nansindikira message naŋŋamba ebyokujja byagaana olowooza ah kati teekanya ku wiiki eno nkole ki naye buli lweŋŋamba okujja akuba nsobola kujjamu nga towala kati wasooka bwe yaŋŋamba nti bwe namugamba nti ngenda kujja netuteesa olunaku nali nyina okukola ki okugenda nali neebase nga bwe weebaka akati ne kansiiwa ku kigere bwe nti nga bw'ojja bwe nekikasinzi ekiro neneetakulawo akati enkovu kwezira ngenda okeera ku makya nga kenatakule bwe nga kati akusiiba wamaze okubutuka wafuuse nebbwa tasobola kwambala ngatto awulira era kyenakwanga bugaa nti nagiranga neŋŋamba nti kati nkole ki naye nga kati ekigere kiwonewone nkole ki ngende kigere nekiga naye kati bwe nakisazaamu asooke nnindeko sikyeko ntima gwa nenkijjayo sigenda kukola sigenda genda sigenda genda tewayita nnaku bbiri nowona newawona newakala newawona kati bwe yansindikira message naŋŋamba nga twazze era naye nsobola kuba naye basobola omumubuuza ebyenjogera ne mugamba ku lunaku bwetu ngenda kukola ki nga nzije ku lwali lwakusatu ne mugamba kanzije ku lwokusatu olujja bwe nali nnyina okugenda era enkeera kino kyekyagira kyekyasiibwa era ekiro nga neebase ne ntakulako bwe nti era nga wansi era nazo bibeeko buwezi era ne bugaa nti nja zibalaga guli bazeeta ngenda okugenda kumanya nga obutuse wafuuse ki ebbwa ebbwa gasobola kwambalanga n'ekigere kizibu gasobola kwambalanga era waliwo abandabako ku siteegi awo nga mpitawo nga ndi mu lugabire ebaga tumulabyeko naye abadde mu lugabire ayambadde naki naye tebasobola kumanya nti lwaki nali nyambadde lugabire nga ndi mu lugabire ng'ekigere ekyo kikoze sobola kyambazanga ah naye nempulira nga ki nafunayo emitwalo oba gyali esatu nakuya omutima gumu naye kati ndi mu mabanja manjibwa nina byenkoze mbonabona lwa lubaale lwa mpewo naye mbonaabona bembonaabonera nabo bankya kugamba bakama bange bankyayisizza sirabawo njawulo sente zensula manyi binaggwa nsasule amabanja g'abantu bintu bigenda okukola ki okuggwa so nti oba onyigira bwereere nti wabaayo ebikolebwa bye batangira bingi ate baba ne bebalwana biki bingi bingi mu mpewo ezo osobola okukola kyokoze naye olinaki ye oli kyakola kiba kyonoona ki okay tetujja kutuukawo nawo kati bwe nkubira muga naye nga kati ku luno oba ndi mu lugabire naye kankole ki kangende nembala lugabire yange n'ebisweta kyange nga bwe nali nenkwata ne piki y'abandi gye nali nnyina nenkikuba kuba yali ya looni nga tinese nsasula looni sikyazirina naye nyina obubanja bw'abantu nga embeera ekoze eki etabangusa nekwata piki y'abandi nenkikola ki nogizaayo nengizaayo negamba omukazi kati embeera ega kasooke nve wano osanga naakola ki naafuna emirembe nga ninnya takisi bwe ninnya takisi kuba takisi yatuuka mu takisi zeyandagirira omuganda wange yandagira ni takisi nina okukola ki okulinnya kuba nayogera nangamba jangu bwe yandagirira mu paaka nasanga takisi zikoze ki zigenze bwe yandagira mu paaka eyo nanga agenda mu Kisenyi waliyo takisi zikola ki ezigenze oba olinnya kunze kale nampa endagiriro netuvayo ne kuba nanyina 300,000 basaba emitwalo emeka esatu esatu nanyina mu nsawo yange nenzikwata nenziwa nempaka tikiti nentambula nalinnya takisi netugenda kuba twasimbula mu ssaawa zaali zigenda mu 10 netugenda nga tubagenda nagenda njogera ne muganda wange nambuuza mutuuse otwatuka emitiyana nemugaa tuli Mitiyana mujja kutuuka kiro mujja tuka ssaawa nga 6 Naye nangamba nja kukola ki? Nja kukulinda. Oba saameka oba saameka. Nja kukulinda. Netugenda netutuuka emubende, netwatuuka saawa ezi 3. Saawa 3. Lwekubo baali bali mu ddikola nga emmotoka zigenda nkola. Era tuka emubende saawa 3, nankwena mbuuza muli ludda wa? Nemugaa tutuuse emubende. Twawengera amafuta emubende. Netugenda kuba nagenda nsoma obupande. Netutuuka ekyegeegwa. Twatuuka ekyegeegwa wotera n'ogenda wa? Ekamwe kuba naye sigendangayo. Netuweta ku lyekamwe. Nambuuza mutuuse ne mugaa tuli Kyegegwa, nangamba kati awo mukoze ki? Nina tetuuka kankulinze. Netuweta. Bwe twaweta nambuuza bulazi bwe saawa zigenda mu 6 era nga bwe yali agambye. Zaali zigenda mu 6. Nambuuza mutuuseewa. Ne mubula ekifo we tukola ki? Omutuuse. Wetutuuse. Essimu eyasembayo yaŋŋamba, Bulaza nkubuulire, komaawo oddeyo. Tojja wange. Nemugamba kiki? Nangamba sirina kye nsobola kunnyonnyola. Naye komaawo okole ki? Oddeyo. Oddeyo. Tojja wange nti. Mugamba Bulaza mbuulira, otidde kiki? Mugamba sirina buzibu. Naye nangamba kano gwe mbuuza mubuuza bya bwereere. Kuba mmanyi nze ani. Kuba ku mbeera gye mpiseemu, ne mmanya nti kati ekyo kiri wakati wange na mpewo. Bwe yangamba nti komaawo, ne mugamba ne kati Bulazo, okukoma lusandika sigaanye. Naye ddala ngenda kukola sina wadde ekiki? 1,000. 1,000. Nasiibye siridde, ne manya gye ngenda kasita gye ngenda naali eyo. Kuba n'ewange, amazima nali mpita ewange, bw'obeera ku kkubo oba olengerayo. Naye natunula eri nga saagala bandabe nti mpita. Saagala mpewo zirabe nti nkola ki. Olwange mu ndowooza yange, nga saagala kutunulayo. Nga n'ewange mpita saagala kulabayo olw'embeera gye mpitamu. Naye kati n'abaana bange, babano tebasomye, ndi ku mpewo njiriba. N'ab'ekika bennyini kati banjiribya, kati nkole ki? Naye mu kyo, nga gali ni mitendera emeka? 3. Bali baba basobola okukola kye bakola. Naye balina okukikwatiriramu olw'abano abafa olwa empewo z'ekika. Ne ziri za kika, naye eyo process ngenda ginnyonnyola oluvannyuma. Tukome wano? Tukyagenda. Bw'oba ompa zino, naye Tugenda kukoma wano olw'akadde. Bwe ŋŋenda, bwe ntuuka n'aŋŋamba komawo tokola ki? Tojja. Tojja. Naye nga kati ŋŋenda kukola ate ŋŋenda kusula. Sirina gwe mmanyiiyo. Ne ntuuka. Wasasudde dde 3, tolinamu wadde 1,000. Sirina Enjala ekuluma. Enjala ekuluma. Enjala ennuma. Ne ŋŋamba awa takisi, ne mugamba nti nkusaba ekintu eki? Kimu. Ntwale wali poliisi. Onteeka awo. Naye nga tunaatera okutuuka. Kuba twali lwa Mwanza. Bayitawo lwa Mwanza twali tukoze eki? Kati ng'ewaddako lwa Mwanja, yes, lwa Mwanja. Lwa Mwanja, lwa Mwanza. Like, kati nga wetuddako wewaali we twali tugenda, naye nga tutuuse, ne mugamba, sawa buli ekintu, ne mugamba mukulu wange aŋŋambye gy'ava waliwo ekibira, tasobola kukola ki? Kusala. Kusala. Naye nga ajja kunkima enkya. Muteeko wali ki? Poliisi. We mba nsula. Ne baŋŋamba kale. Era bwe twatuuka, era twali natera okutuuka ku poliisi e Mwanza. Era bwe banteeka ku ki? Ku poliisi. Bwe natuuka ku poliisi, abapoliisi be nasangawo, waliwo abapoliisi 3. Ekiro ekyo, ne bambuuza, era yambuuza mu Luswayiri, wewe shida gani? Ne mugamba byombuuza simanyi kuba namanya kyaŋŋamba nti ne mugamba gw'obuuza simanyi luki? Luganda, Luswayiri. Manyi Luganda. Nambuuza gwe atamanyi Luswayiri ovaawa? Ne mugamba nsaba nkole ki? Nkunnyonnyola. Ne mmunnyonnyola, ne mugamba naye nga bwe bibadde. Ne mugamba ne muganda wange. Ngenda ajja kusobola kunkima. Obudde bukoze ki? Buzibye. Buzibye nnyo. Nagamba nfune wensu ajja kunnona enkya. N'ayita munneewe eyali amusingako. Ne munnyonnyola bwe bikoze ki? Ebibadde. Amazima ate wa poliisi yaŋŋamba va wano ogende. N'aŋŋamba fuluma gate, kuba kuliko ne gate. N'aŋŋamba fuluma ki? Gate. Gate. Ne mugamba mukama wange, eno gyendi simanyiiyo. Naye kati oŋŋamba ŋŋende bankwatira wano bannaavunaana, banowooza oba ndi mubbi. Kuba simanyiiyo, nga bwe mba nnyingidde nva Kampala. Muganda wange n'essimu yazikola ki? N'aziggyako. Yaziggyako. Nezikola zikola ki? ki? Nga teziriiko. Teziriiko. Nebaga kati sirina kyakukola, ne baŋŋamba genda ofune opangise loogi wakiri okole ki? Osule omwo. Ebyegala bya nnaku zino. Eh? Byakati. Byakati. Myezi nga 5 emabega, myezi 5 byakati. Nabagamba eza loogi Kuba gwali tozirina. gwakuna nebimba nnyonnyola. Eza loogi bagamba tozirina. Nebagamba sirina wadde 1,000, naye kale muzikirize kantulenda ku mulyango mukole ki? Bukye manye ndisuze ku poliisi. Abasajja baŋŋamba wano vaawo ogende, ne bangoba ne baŋŋamba genda mweri ebbaala wali ogende osula awo, basula bakola ki? Basula banywa. Nebagamba kati ku bbaala gye bata ne baŋŋamba ne banaakukwata bajja kuleeta wa? Poliisi esobola kukukwatako. Ffe tukoze ki? Ffe abagambye. Ffe abakugambye. Waliko omupiira gwa Arsenal ne Man U, oba Liverpool esamba Man U. Omupiira ogwo gwa Man U baagikuba ne gikuba. Ngolo nga 8. Ne ŋŋenda ku gundi awo ku kibanda, ku bbaala eyo. Bwe natuukawo ne ntuula, omusirikale nga agamba nti akolawo, n'ajja n'ambuuza gwe kiki? Ne mugamba mbadde nsaba ntuuleko wano. N'aŋŋamba, aa, vaawo. Ne mugamba nveewo nti, ne mugamba ne munye ne mugamba mbadde nsaba. N'aŋŋamba, aa, ne mugamba kale, wano oba waganye, kantule wali ku ki? Ku mulyango. Eri ku geeti wansi, nga nja ntudde ku geeti awo. Ne munnyonnyola nga bwe embeera gye nkola ki? Gy'olimu. Gy'endimu. Ne mugamba poliisi bakoze ki? Bagobyeyo. Bangobye. N'aŋŋamba akamwe, n'afuna gwampitira yali atwala ekifo. Ne munnyonnyola bikoze ki? Ebibadde. Naye yaŋŋamba vaawo wano ogende. Nga akamala, ne mugamba temungoba ddala, ndage wa zino essaawa. Poliisi bangobye. Naye ono mukoze ki? Mungobyeyo. Mukole ki? Ne baŋŋamba va wano okole ki? Ogende. Ne bakale munnyambe. Mundagire wa LC wakola ki? Waali wonna, waki ngende ku LC, mumpe oguna, ntwale ku LC. Nnyule owa ki? Sajja baŋŋamba wano, kuba tewali agenda kutwala na ku LC. Va wano ogende, ddayo emabega. Kuba balyendeza, bo baba batuwulira. Ne bagamba ddayo emabega, wali petro, amafuta ga bbaamu, opposite, kuliko poliisi. Ogende ku poliisi yaawo. Nga ntambula, nga nzirawa, natambula kiro ekyo nno. Ne ntambula n'ennaku ey'amaanyi. Ne mbirowooza ne ŋŋamba, gange mbonaabona embeera gye mpitamu. Naye naye kale, n'ekirowoozo ne kimpa ne ŋŋamba naye kati ddala obulamu buno mbunoonyaamu ki? Ne ntambula ne nzirayo, natuuka, kuba otambulira ddala luno olugendo ekiro. Ne ntuuka ku mafuta ga bbaamu. Ssaawa mmeka olwo? Ssaawa ziri 6. Zigenda mu 6. Zigenda mu 6, nsobola ziweza. Ne ntuukawo ngenda okulaba opposite kuliko ki? Poliisi. Kati ne ŋŋamba ka ŋŋende ku poliisi. Bwe nakyama ku poliisi, poliisi oba ŋŋambe bagiteeka mu maka ga muntu. maka. Kubanga bw'otunula wali waggule, naye nga munda ate waliwo ekisenge ekikola ki? Ekiriyo. Ekiri nga kwe kuli OC station, gamba office kuliko Kati, OC station. Naye nga poliisi nabo nabo tekwali. Tekwaliko muntu. Obutabaako muntu, kati ne ndowooza bwe nnyingirayo, bayinza okuba nga olaba kuliko oluggi, bayinza okuba balengeze kukola ki? Kubba. Kubba, kumenya. Naye akantuule wabweru. Ninda, ninde wa poliisi ne bwana gye naamukola ki? Naamunnyonnyola. Munnange. Ula jjukira ndi mu Lugabire. Enjala ekuluma. Enjala ennuma. Empewo eringa kugamba empewo eriko omumoozi. Nkankana nga n'amannyo gakola ki? Gakankana. Naye kati ddala buno obulamu. Era naawe n'obeeraawo. Natuulawo ne nninda omusirikale agitere, omusirikale yakola ki? Paka ku makya. Tebwakya, nga tebunnakya. Nali ndawo yali akola ku mafuta omusirikale. Najja. Akuumawo. Najja n'owa petro ki? Naye yali omuvubuka yali akola ku, ne bambuuza wange okola ki wano? Ne mbannyonnyola. Bwe mbannyonnyola, ne mbagamba ebintuuseko byonna gye bakoze eki. Ne mbagamba naye mbadde nsaba. Waakiri munzikirize ngende mu mmotoka ezo zipaakiriza. Naye baka waggulu waakiri mu kataano. Osanga kubanga empewo eno enfuuwa ensiri nnyingi. Naye nga bo bayingira mu mmotoka nga bw'ogamba nti bwe baggulawo bwe naye nga naki nange ntuuleko awo. Obudde bukye nzira egyo nkola ki? Gye navudde. Baŋŋamba awo, naawe ovaawo. Baŋŋamba naawe ovaawo. Era ebitaata n'obwo byonna abimanyi. Possibly talina ky'atamanyi. Wamugamba? Sibimugamba naye abimanyi. Tekikolebwa omuntu bw'ayingira mu nsonga ezo. Kati wavaayo otya kyekibuuzo? Nvaayo ntya bwe bangobawo? Nentambula ate nga sirina kyakola, olutambula enjolaga tokola ki? Tomanyiyo. Tomanyiyo. Nengamba kati ngende nnoonya oluzi olwo nesula mu luzzi, naye oba nkola ki? Nenoonya omuguwa ki kwegesa, ndowooza kintu kimu, nfe nkole ki? Oveewo. Nveewo. Naye ne bwobirowooza genda ntulira nti ate bo kati boofe, abaana bo bugenda baleka. Obona? Munaye nga muzeeyi nkeera bukya tambulira kusa sawa era emoka zali kutambula saawa 10. Nga ndaba emmotoka ekola ki? Egenda. Esobola okwetaba kuba babaana abantu bebanona. Kuba emmotoka z'ekyalo bamanyi, kuba bakubiriza ku isimu nti gundi agenda enkya mukera mukima bakima gundi yabo ebiti. Nalira emmotoka nekola ki? Neyitawo. Neddamu neyitawo. Ate beyitawo ogwokubiri ne bambuuza okunze ŋŋenda ne singa wadde ow'emmeka? N'ataano. Naye byonna bikolebwa era olaba okuteekawo bwe kuba era tuba tumanya bya era tujja tukubbamu. Bakama bange ne baŋŋamba olubiri ne baba lwokya, bannannyini lubiri olina kujjira mu lubiri, tofuluma lubiri. Olubiri baba balwokya, gwe nannyini lubiri ne baba balwokya olina okujjira mu ki? Mu lubiri olwo. Tofuluma lubiri. Era nalinnya neninnyamu kasina wadde emmeka? Olwataano. Olwataano. Otuuka. Kati omwaka tosobola nti olina sente, bakubulira sente era n'okudda bali bansabye emitwalo emeka? 3. Nibagamba ebiri kitu, nibagamba tuula, naye nze zimaga sizikola ki? Tozirina. Sizirina. Nentuula ne badda ne batikanga ne bakola ki? Bagenda. Netujja naye tuba tujja emoka netuka mu kkubo era nembazaayo emabega nali nva ekundi ku nnyanja. Yagira omupiira ne guvaako era teno twali tujja moka omupiira gwasooka kuwummuka takisi nalimu, omupiira ne guwummuka nebagira kuba yali talina ndooza na jeek twasitula nanki? Nansitule netukiita nebasitula emmotoka netugira bo balina babikola ne bazika amayinja gaabwe ne bagira ne basitulamu ne bateekayo amayinja ne basimawo akannya ne bajjako sigundiza omupiira gwabwe. Ah, era bo balina amagezi bakole ne baddayo yali talina na jeek. Baddayo ne bazzaako n'asiba. Kati bwasiba tuba ne tuvuga tuba tuli kukola omupiira gwavaako buti naye teyagwera omupiira bwe guvaako naye yabirowoozamu naga ati nigenda tewajja kuba miki. Yatuwa buli takisi nki? Ndala. Kati jjukira okuwa takisi endala, mulina okusasulira awo, yasasula owa takisi abatuusawa? Abatuusa eri. Agamba baziwe ne bagamba zikole ki? Nzituwe. Ziweereze. Nembagamba ne sente zikola ki? Siina. Nenja kusasulira wa? Eri. Kampala. Era teyankaliriza. Ah, ne bavuga mmotoka ne tujja ekkubo lye naliko era eri erikyama era ewange. Era bwe natuuka ne mbagamba temuntwala Kampala, mukole ki? Munkomye wano. Munkomye wano. Banteeka buteesa, teri yansaba ssente. Nkwata kkubo nga nzira waka, sirina mulimu, nina abaana. Waki mbadde nsukira gye ngenda okukola nti gyenaafuna waki nenafuna nga 5 ziba zibagula akawunga. Ne baŋŋamba tuula. Ewaka ozze waka. Waka. Olwo akwata obudde situyina naye lubaale nti ye akola ebintu bye. Era yaŋŋamba naŋŋamba mukama wange naŋŋamba wendi wano bino byoyita mutoza nti sikulaba naye process olina gikola ki? Byonna bye bakukola. Kati nze kyensobola baga nti sikiina mbuzi bakole bakola ki? Bakola. Kimpa experience buli ekijja kumanyi kijja engeri gyenyina kukola ki? Kukirwanamu kubanga nti nze ebijja ewaka si bye bijja ewuwo. Nze wange nkirabako nkikola ki? Okirabako. Kyasindise kijja direct. Mwe kijjidde nkijja nekikola ki? Ne awo wenyini. Nenkiraba. Kati nenjogerana nembeerawo ewaka. Nembeera mu mbeera enzibu naye mu mbeera y'erubaale alina ebintu bye wabikola ki? Babikola. Bwabitambuza abaana bayinza obutasoma kuba ntudde ewaka emyezi emeka? 5. Sikola. Sijaga nti abaana bakoze eki, basoma. Naye ekyokulya tekisobola kukubula, tekisobola kukubula. Kuba natuulawo ne ŋŋamba kati abaana ddala si ekisookera ddala kuba ennyaanya nga ennyaanya tegulikako. Ennyaanya naye kati omuntu agenda kukola ati kisookera okuva ku nnyaanya akatungu oba kino oba tolina oba tolina osobola okusalasala ennyaanya n'ogoya akamwe n'okola ki n'oteekamu n'okaliisa omunyo. Naye nkugamba nti obunyaanya buno obugundi obumanyi obwo obutini ennyo kamera ne kanjala kumpi okuva nga munne bali abaami gye batudde nga buli nnaku ntera kunoga ekikopo ky'ennyaanya ekyo kyo ne kivaawo. Kati enva kuba nyinza okukugamba nti nkubulire na kimu ekirala nti waliwo abaami baali balima si mikwano gyange si baneiba bange nti aa nga beeyo waggulu baali balima ne basanga obutiko nga bwogaa nti kaŋŋende nnone omuntu eri kuba obutiko tebukulibwa muntu omu bagaka bagende ewaabwe banone abalalako ne bajja bakola obuki obutiko naye baagenda bwe baatuukayo ne badda nga bali bayerabidde ekyo balina obbaga ne bajja ewaka ne bagamba nti tugende tukule obuki obutiko ne ŋŋenda ne bakula obutiko kuba okuula n'okowa twakula obutiko n'okula ekitundu ky'ekkutiya mpulira ezo enva nazo zima zikoze eki noziteeka wali Lubaale ye bw'okola empewo zo zina zitambuza ebintu byazo munnange. Kati nembeera mu mbeera eyo, embeera mu mbeera eyo naye nga mmanyi nti kijja kutuuka kikole ki kiggwe. Era bakama bange ne baŋŋamba ekyo kikole ki kireke. Naye wadde bagamba nti kireke, naye nze mmanyi nti Lubaale tasonyiwa. Mwe mulowooza Lubaale takola ki? Tasonyiwa. Awumba buwumbi n'akireka naye ajja kukunyiga oba atyo oba atyo ekyobulabe kitwala n'emyaka. Awulira. Kati embeera eyo ebeerawo mbedde mu kunyigirizibwa nakati nimukola ki mu kunyigirizibwa mu kunyigirizibwa nkubira taata mukubira nemugamba taata embeera gye ndimu yange nki mbi mbi naye sobola bimugamba kuba tabiŋŋambanga. Naŋŋamba kati olina kukola kuba nze ngenze nga bwe mbagambye nti bankoze naye ndi waka sina kye ndiisa baana nga naye nja kukirwanako. Nemugamba kati ne ndowooza naye nga kati ebintu bino naye kati bwe nava e Mubende eyo najja ndiko n'obuma egundi ekamwe najja ndiko n'ebimansuka ne ŋŋamba kati nkoze empewo ndi mu kubonaabona be mbonaabonera bagamba nze mbamazeeko emirembe emirembe nze empewo kati neneebuuza buli zinnyambye eki kati kuba nkitaddemu obuki njagala zikole kye zirina okukola and ki and then naye si empewo si bwe ziri kuba empewo zaawukana bonna bakitwala nti mpewo naye amayembe kintu kirala nnyo ne lubaale kintu kirala nnyo n'emisambwa kintu kirala nnyo n'obwakabaka kintu kiki kirala kirala nnyo n'abantu obuntu abalya mmere balala nnyo kuba omuntu lubaale akolebwa ebintu ebyo byonna kuba omuntu gwofuuka omuki omuzimu naye ate omuzimu gwo muzibu nnyo nnyo kyekiri Badu kye yakola kusitula emizimu ng'atwala ddagala kumala mbu aggyawo ki kamanyi byasitudde eddagala yali awo kati abantu abafa emizimu egyasituka girwanagana bwe girwanagana side ne side watwala owange n'otwala awaani awuwo baddeyo emabega bakinoonyerezeeko bakinoonyereze naddala taata no kuba ye gwe neesibako kuba ye mwetaaga n'abaana bakola ki bato bange mbeetaaga badde bulungi jjajja kuba lwe natambula bintu ebyo yafa atya maama we ki ekyamutta bwe ntandikirako ye kyaba yeenoonya kati nzira wano empewo taata mukubira ngamba taata ebintu ebikolebwa. Ngenda mbimenyeewo byonna, nga taata ebintu byonna mbikoze eki? Mbimenyeewo. Mbimenye era ngenda bimenyawo. Mbeera gye ndimu nzibu nnyo, naye temumbuza kikola ki? Kidde. Bwe nali mbitandika nakunyumya. Bimenya kankole ki? Kankunnyonnyole. Era bwe nagamba temugata nabimenya. Nenkwata byonna. Obwakabaka busengera. Era bakama bange obutakola busungu ne bagamba katugamba okuvaawo sa tebavaawo nti tebagenda nti baveewo nti bagenda. Naye balina bye beewala. Obwakabaka bunyiiga busala. Era abakimanyi mu mpewo waliwo abana bagwamu enge. Naye abakimanyi bakikola ki? Bakimanyi. Obwakabaka bunyiiga bukola ki? Busala. Busala. Kati wewala okusala era twakikala emyaka mbigyewo ki byonna eweweere. Naye kitegeeza nti empewo mba nzikoze ki? Oba ozeegobye era nibagamba nti omusawo n'agigundi. Wabijjawo? Bw'ojjawo bino biyumba. Ensonga wabijjawo? Nze najjawo. Naye tekitegeeza nti empewo zikoze ki? Ziba zivuddewo. Obijjawo mwaka guno? Nkugambye bwe nava egundi egy'embaga. Mugwokuna. Mugwokuna. N'ojja n'obimugamba n'obijjawo. Yes. Nemanya bannaaweweera. Naye bagaanye. Bagaanye. Banabimenyawo. Nemmenya ennyumba nenzimenya. Naye togenda kera kwajja nti omenya bumenya. Nga bw'ojja n'ebbamu olyo nti omenya obuki. Obaako byokola. Kyokola okwetangira ki ekisobola okukola ki? Okuvaamu. Okuvaamu. Nemmenyawo byonna ne mbisiguukulula. Nenzijjawo nemanya bannaakola ki? Banaaweweera. Bannaawe kuba kyebaagala. N'ebigaanyi. Kati mala bijjawo ne ŋŋamba nawo kankole ntunde nawo. Ntunde ki? Wali obitadde. Bwe nali ntadde. Ewuwo. Ntunde, yes. N'otundawo? N'okutundawo nga ttagali. Nso ntundawo era natundawo. Njagala mbagaane. Naye tebaagala ntundewo. Kuba omanyi ki ekiriwo na ki kye baagala kuba bamanyi nti balina kunywereza. Kati mala okumenyawo ebintu ebyo. Kuba mmanyi nti nze ne bwe mbimenyawo mu myezi ena mba nsobola okuba nga nzizeewo. Mu myezi emeka? Ena. Kino ennyumba etandika okukola biba mmaze okukola kuba mmanyi ki nnyina okukola. Mala obimenyawo. Afuna amaanyi. Kankyogere bwe ntyo. Kuba kino kyo ono ye amakya waabwe ye simulinaako buki. Kuba bba batambuddemu Abamanyi. Abamanyi. Ogamba taatawo. Nuwu. Yes, kuba bamusagala kibeerewo. Kuba waliwo ekiriwo nakati essaawa. Tosagala kweyongerako kiki? Kirala. Kirala olw'ensobi ezikolebwa zisingaako mutwe na maki? Magulu. Na magulu. Bisaba tumalirize. Baddamu bakwata gwe bakola ki? Gwe bakwata. Bwe bamukwata bano tebajja kukimanyi naye balina bye baagala. Alina by'alina by'agala okumuggyako. Taata ye abikola ki? Abimanyi. Bw'aba tabimanyi omusawo gw'alina ye yennyini abikola. Abikola ki? Abamuggyako. Abimanyi. Kati ne mugamba taata omanyi nti ndowooza mpitamu nzibu. Bwe bano kankole ki? Kantundewo. Kantundewo. Nangamba onoosobola. Kuba nawo wennyini. Embeera gye mbaddemu niyo omuntu gwe neewolera ssente. Nkwewolera ssente. Ne nkwata ekyapa kyawo. Ne nkiwaayo. Ani agenda okusasula ssente. Ssente ne zikula. Kuba gwe neewolerawo yali kyaliwo nga bw'alina ne kyaliwo. Ne nga nja kusasula ssente ssente zikula ne zikula. Ne bakwata kuba ekyapa bakyusa nga simanyi ne baŋŋamba ekyapa kikoze kigenda kikyusa. Ntwala kuba ssente zaali ntono nnyo. Ne zikula. Kati bo ne bakwata ne bakyusa ekyapa kyawo. Ne bakiteeka mu mannya gaabwe. 400 miliyoni 3.5. Naye byonna bikolebwa. Mwe abaana abo baba bawuliriza. Bikolebwa naye nga si ffe tubikola. Wabaawo ekibi emabega w'ekyo. Abaami abaagenda nabo ne sirina ne bagenda basembewo. Naye ne babalemerera. Ne babalemerera. Era ne bakubira taata nga mutabani wo kino kino kino. Ntuusa ekiseera ne mmanya nti embiriga eziriwo nina kukola ki? Kutundawo buki? Butunzi. Butunzi. Noonye ekibanja ewalala. Nve mu ttaga lino. Munnange. Aŋŋamba taata, nga taata embeera byonna mbimenyeewo, okuwulira buli kimu. Nga tengenda kutunda. Naŋŋamba tunda. Ah, netandika okunoonya abaguzi. Naye nga abaguzi bo be babaguzi. Balabika. Olina by'olina okukola. Tekitasoboka mu mpewo. Naye gwe kyokola, ye abaako ne kyakola, era oba ye akikola ki? Waba ekikolebwa, naye nze ekikolebwa kijja direct. Era mba nkirabako. Kituufu. Kati mu mbeera eyo etambula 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 ojja kutunda sijja kutunda. Oli baamukwata. Kati ne ŋŋamba ne ntuuka ekiseera ne ŋŋamba entalo nzikoze eki? Nzikooye. Ne ŋŋamba taata, taata ne mugamba taata wantu wano kantunde. Era ne munnyonnyola. Ŋŋamba kale. Naye nga gy'agenda gwe balina bamanyi bwe ntundira. Nja kulwana neki kuba balina kunfunza okuba nga sirina wadde akantu okukola bye bakola ki? Bye balina okukola. Kubanga mu mpewo oli akukola bw'oba ne ssente aba akimanyi nti ojja kukiraaninga. Kuba obaako ne by'okola. Kituufu. Oba tolina ssente akuzingamya buli ki? Buli kimu, buli wamu. Buli wamu. Tebamanya engeri gye ntudde ewaka ate mbimanyi bamanyi nti bakoze eki? Bakumaze. Bamaze. Kuba nabo babakwata be babakola ki? Be babalina. Naye be bakutte babalina kituufu. Baabwe era nasobola era nabasumulula. Naye mubasumula obuzibu buvaamu bye bino. Kuba nze ntudde bwakabaka bwa mirundi emeka tosobola bakwata bonna manyi ki kye nnyina okukola. Munnange gamba kantunde nga nakatunda tanyinaako buzibu simuyinaako buzibu kuba kirwanirwa mu nzikiza kyalwana kiba kinona nkikola ki okimanyi okimanyi. Ah, nga nwana nga muganga nkola byenyina okukola ki byenyina okukola byenkola okusumulula bali bimukosa direct nga ye wadde tekituukidde ku naye bwe kikosa omwana bwe kikosa omuntu gwolinako obuki n'okwata mu nsawo kitegeeza ekyo ekikola ki kikosa naye kyakola kiyinza obutantuukako direct naye bwe kikosa omwana kiba kikosezza obuvunaanyizibwa bwo ng'okukola ki okujjanjaba omwana okujjanjaba omwana kuba ne bwagenda ne gyagenda n'ogula kyoguze n'osala kuba kati kyesobola okugamba nti bw'osala embuzi nze akabonero kandagirawo mangu nnyo era nkiraba kyokoze omwana natukukanuka emitule omwana natukana n'osanga omwana nti ate takanuka omwana n'akanuka tekikoma awo wabaayo ensonga eri emabega w'ekyo. Noza mu kuva mu kanuka ki ekiddako omusaayi nga guze gujja non stop kitegeeza omwana kuggwa mu musaayi ekiddako kola ki? So mu bufunze abikomye byonna by'akola. Bikome oba abimanyi oba tabimanyi kubanga abaana baganda bange bato bange baliko empewo bange era simugaana genda kugenda na mwana muto wange bombi muzeeyi ne Halima bayitirwako ekyo nkimanyi era babaatwala bakole empewo ezo kigo kijja kulongooka naye nga ye bwagamba nti akirwane bwagenda kukola mpewo ng'akirwanire akola nsobi mu process eyo okulwanagana okwo okuliwo noono baadiro bajjako ssente mbu agenda kukola mpewo I mean nti alwanyisa mbu alwanyisa mbu ataasa kika mbu bagenda kumalawo ekika n'agenda n'akola byakola gwe gwaggyeko ssente ssente ezo ogenda kukafiira gamba mulimu n'abalugendeddemu okuva ku olwo kagamba mulimu abantu abagenzi bakola ki bafa yes tebakomye ku ssenga yekka ensobi ezikolebwa mulimu n'abalala balukola ki abagenda abagenda naye nga kintu kitini nnyo okumanya ki kye bali naye nga tekitandise kati kyalambikira mu mabega kati olwaleero taata Noha ankubira. Nangamba kyengenda okukola nti katujje n'omusawo tuleete eddagala tusimbe, ojja kusobola okukola ki, okutundawo. Tundewo nze nze kale sikinambu ki buzibu. Buzibu. Namala naŋŋamba ti aa, yogera noono omwami. Nali muga kiyogera busazi. Naŋŋamba bw'oba otujja kujjako omutemwa gwa mitwalo ameka? 50. 50 oguweeyo. Oyinza okuba neetaaga okutunda, ate nsikinambu ki buzibu. Kyekyo. Ah, tukkaanya, nampa omusawo, nenjogera naye, nangamba, ah, wadde ennaku mmeka? 4. 4, ojja kuba okoze eki? Otunzeewo. Ojja kuba otunzeewo bw'oba oli mweteefu kukola ki, kuleeta omutemwa gwange. So kyensobola okubagamba nti mu mpewo bino bimulaba kunguluku, empewo zakyuka. Omuntu asobola okukozesa essimu, obusimu yokka, nakola kyakola ki, kyayagala okukola, nga yeetaaga ddoboozi lyo. Kati alina kyali akola. Ddoboozi kyekyokka, naye ye tayinza kimanyi, naye omusawo ye yakola ki. Minisita bwakunzigiza tukome wano. Amalayo kano akantu ekokka. Kati Wewaako. njogera naye, naŋŋamba, ne mugamba kigenda kwetaagisa ki, naŋŋamba a kyakugambye kyojja okukola. Tewali buki buzibu. Mutawaana. Bwe nateekawo bwe nti omutwe, bakama wange ne bampita, ajja nakonkola nga ajja tuwayemba. Naŋŋambye, bagambye obuwulidde nti badde bakwetaaga, naye kigenda kukolebwa kino kino kinaki. Nawe ekiti. Nabwe kiti. Mumpere 30,000, alina byaleese. Nze tewali buki. Era bwe nateeka, era bwe namala, 3. Tebakoma ku kunnyonnyola mu reality, kubanga obwakabaka butambulira ku bubaka, era yenyini era ajja nakugamba neki bw'aba alina gwasindise nga tomatidde. Yenyini ajja ate era nakuwa bakuwa n'obuki, n'obubaka. Nenjogera ne mugamba, ne bampa bye bampa, nga nwa sijja kuyita kulwanagana, nga ndi n'oli omusawo nyini gwakola ki, gyali wabawo ebibaawo, entalo ezibaawo, kuba mba nzikola ki. Oba ozimanyi. Ne mugaa taata, era enkeera nemukwe, ne mugaa taata nti okutundawo wano ewange, gamba omwami oba mpa omwami oyo, mugamba ajjawo entalo ezikola ki, eziriwo. Eziriwo. Waliwo entalo ezo, saagala ntalo, tuzigyewo, okutunda kyo sikinambu ki buzibu. Era n'amugamba, nagamba ah, yamugamba kimu, namugamba mugamba entalo zigenda kukola ki? Zigenda kuggwawo. Zigenda kuggwawo, naye tekiggwawo. Nze kuba mba mmanyi kiki ekitambula, nambulya n'omutemwa, kuba we twali twaganye kuno, yaŋŋamba emitwalo ameka? 50. Naye bakama booli bo bwe bajja, bwe yasindika bagenda okutunda, ne baŋŋamba obukadde 10. Kati nze mba nkimanyi, era ne mugaa taata entalo enguni, waliwo okusika omugwa, senze baŋŋamba ki, nyingi. Sobola ziba kati naye kati neebuuza, obukadde 10 bwe bagamba, buva kwano kwentunda oba buva kwoli gwe baakwata, gwe balina okutoolako? Kati kimanyi yakimanyi nti gwe baakwata aliko omuki. Ah, naye nga kati nedda, kati gwe baakwata bambi, empewo ezo nga bw'oli nti emipisi bagyayisibwamu, naye kati nze mba ngiraba, nze mba ngikola ki. Bwogiraba. Mba ngiraba, ne bamusibidde mba mmanyiiwo, nekiyina okukolebwa mba nkikolebwa, oba tekiba kyangu, kuba bamusiba aba w'amaanyi. Era nekola kye nakola ki, n'embeera gye yalimu, n'asumuluka, naye bw'omusumula, embeera gy'ayiseemu, mateeka oba olina ogikola ki, ogiyitamu. Wenza obutagiyitamu, naye akuliranye asobola okukola ki, ogiyitamu. Ekyobulabe, lwaki olumya abantu abakuliraanye, ngaekyokola bwetokisuubira, olowooza nti ojja kiggusa, kuba leero kyoyingira nomanya nti kati ngenda kirwana oba nti oba nti, naye bambi nga gyokoma okuwalirira ennyo okirwaneko, gyokoma okuleetera okwekosa. Okwekosa. Embeera gye nayitamu 2010, okudda ku zino sikyalina nekyensobola. ey'okwekolera wadde okuliisa abaana oba nembeera mu mbeera eyina, kuba yasobola okuyisa mu bizibu. Saagala agituuka atunde buli kyakola ki kyalina, buli kyalina kyakoleredde. Aa. Kiba kirala. Kiba kirala. Waba owaliriza ennyo, byonna ajja bitunda bikole ki? Bigwewo. Bigwewo. Kyensaba ayagala okutegeera ebyekika, nze ndi willing okutuula nabo na buli muntu. Oba nnyonnyole. Mba nnyonnyole bamanye biriwa, biri kuki, bitambula bitya, byavaawa, n'okudda emabega gye byatandika emyaka nga 100. Kubanga n'omusawo bajjajjaabwe azaala bajjajjaabwe gwe yaleeta baleka bakayana olwa kika kika kya family. Ojja bagamba nga batudde. Baleete omusawo mu Tanzania, bagambe nti bazina empewo ze zitugatta, kati tukole ki? Tuzigyewo, nga boga nti abooluganda nempewo zibagala. Oba ze zitugatta, kati tukole ki? Tuzigyewo. Omusawo teyasukka lujja, yali atwala empewo ezo. Yafa. Emyaka ebiwera ebikumi ebimeka? 300, eh. N'omusobyo n'abamu babimanyiiko, bw'ogenda ng'olondola okuva ku bajjajja. Kubanga lubaale oba empewo osobola okuggyayo neyabula emyaka 100, ebikumi ebimeka. Jjajjawo asobola okukola ki? Okudda. Adda, naye lwakuba ntagenda kuddira mu bwa muzimu. Wabuli abaawo ekiseera ekyo abaakoze yaddira mu bwomuki? Mu Naye oli ow'emabega addira mu bw'omwoyo. Ojja kumbuza omuzimu oguli omwoyo gwe guliwo mu kusoma. Ah, waliwo olulimi, waliwo olugero olugamba nti ebinyuma biggwa biki. However, sijja gamba nti binyuma nnyo. Ah, anti tubadde mu kunyumyamu, but at least wabawo by'oyiga. Eh, nti kati waki sigamba nno temuli kunyuma nti olumwa n'abalala bakola ki, balumwa. So eba interesting, oyagala ogimala ogimaliriza, but ate olunsi ate nga bikwasa ennaku. So bannange. Ate empewo tebisobola kuggwa bwe biti, si byakuba mulimu ebintu bingi. Tukyali so kati Oba kati tewaliwo Kuba n'abasawo bennyini bangi abeerimbika mu busawo. Naye kati ojja kuba mboozi ndala tulina okujja tugyogereko newuliba ddi. So naye Mr Matovu, byonna mubiwulidde, family, ebintu bya family olumu bizibuwalamu, mukitegeere, bizibu. So tusaba oba oli awo mutegeeragane, omanyi buli kintu ki tewali kintu. Nze nzikiririza mu bintu nga bisatu, nga nze: obumu, emirembe n'okwagalana. Era ebintu ebyo kasita bibula. Ate omuntu yenna kufuula omuntu okubaamu ak'obuntu. Ak'obuntu. Kati bw'otuuka ku ssanga ekyo tokiina, ng'ebyo tobiina, wabaawo olutalo, era ogenda okulaba nga buli agudde eno. Ate n'ekintu ekirala, nze nga mu mboozi yo, abantu tuve ku level eyeerowoozaako nga ffe, because essaawa eno weerowoozaako nga ggwe olw'okuba olina ebigendererwa byo, naye abaana, abazzukulu bajja ate kwetaaga bano b'otali nga toliiwo. Bwekiba, kuba bina bitumenya. So wetukola emboozi nga zino, ekyokunyuma nti otuule wansi owulire emboozi, baako nekyoyiga, baamu nekyofunamu, olw'ensonga ebintu bingi ebigenda mu maaso oluusi nga tubimanyi, abamu tetufunye na chance bimanya, abamu bakoledde bikomera, ebintu ebimu tetubimanyi, tukuze tuli ku masimu. So a lot is going on, but Mr Matovu, webale kubeera nga ojja. Akuba emboozi ye ekyaganye okuggwayo, naye tujja kuddamu tukole ki, tugiga. Yeah, so yeah, so thank you so so much. Tweyanze nnyo, tweyanzeege. Nyongera obagamba nti wobanga leero gubadde omulundi gwo ogusooka okugwa kweno emboozi, olw'ensonga abamu basalamu ku TikTok, bwe basalamu ku TikTok, oli nagwa ka video kamu, ate najja nanoonya eno video, ate oluusi natabitegeera bulungi. So eno, eno gundi mpanvumu, so mbadde nkusaba oddeyo emabega olabe emboozi eno, osobole okujja ng'okola ki, ng'ogigoberera, osobole okubaamu nekyofuna, omanye emboozi we yatandika n'essaawa eno weeri. So nkusaba gwe wenna ali eyo, subscribinge wano wenyini, onyige kugamba waliwo subscribe, koba onyiga, onyige nekkade nti buli video ekusanga, buli video wegwa wetugiteekayo, because tu uploadinga each and every day. Obeera naawe osobola okuba nga ate weefunira ku okola ki, weefunira ku video zino. So subscribe, likinga, commentinga era osharinge. Ate era nyongera okugamba nti in case you want to talk to Esy, okuba ku 0701542372. Nsigala nze Nabulime Esther. Mbadde ne Mr Matovu olunaku olwaleero, tubadde tulina emboozi gye tunyumyamu. So Brian abeera ku camera. We love you all. We meet next time. Bye bye.